Mukulu Pallaso yagamba nti wamwogerera ebigambo n'obeeranga yonoona erinnya lye naye agamba nti obadde otambulira ku gundi kali akagambo ke yakukolera EDD si yakankole nze akakola mu ddoboozi lye ntakankolera nze akakola nenga mu ddoboozi lye gye sinakozesa ddoboozi naaba nga lijja okunyanguyira anti yagamba agenda okulaba nga brandi ye esobola okutunda situdiyo yo era obudde era nabwo okiraba muganda yankolaganye naye siyinza kutakozesa ye ate kati nova ino gamba musajja tanyambye takoze eki nga buli luyimba lwa muyimbi ke kasooka ke ye intro maybe akifuna bubi saatu ne gomba tanyambye yasinagamba bayimbi amu tebanyambye nova ina akifuna bwati kati kyo gamba ya kujja yo sunga lwaki muganda wafe tudire yinzemu naye alhamdulillah kibulu kyawedde tumaze ne tukuu era kyatambudde bulungi kati ne tugamba tuyina kera waneno lwale ekibulu mwakikoze nani ekibulu twakikoze ne Uncle Pallaso ya yatuwele by the abayimbi banja abatuwekeddeko nenga Uncle Pallaso yabadde omukulu ya ekibulu kino twalengedde Pallaso nga abawaka kadde kemuleetedde omusajja anti era akakadde ako kabadde kagula alamukamu naye twasobodde okusobodde omutemera okuza twajje ku mulyango tugabanire wamu kubaye official producer waffe era ennyimba zaffe singa obungi yabadde nga azikola nyimba ki ezamwe zakoze Omwami ono yatandika n'oluyimba lwaffe olwalugendo tujja ne tukola Cinderella lwetwakola ne Singi bakyalujukira tuzze ne tukola oluyimba nkwesongera yabadde talesho yaffe gye twabadde ka ne King of the East Pallaso sheyo gye twakoze naye era yali producer waffe gye twakola naye kati mu mbeera eyo tubadde tulina okuba nga tumuddizaako ko so nkwesubale mwakola ne Pallaso Adele kilomita olupia era nukatate, era ya lukozo. Nenga picha ina nenyimba nyingi nyo, zili mu studio yawe, zili mutezina furuma. Ya nyingi nyo pale kwe gamba, producer wafe ya tutegera nyo buliomu. Chito. Ya, buliomu ya mutegera bulungi nyo, okusinzi ila kustailo yeji ya imba mu music. Mwaba imbi ya wadiba kulela nunga temita sura EDD. Bala bikabalala fe. Perwale tutukiriza bulungi nyo. Na wankuba denti oyinza obutasasula lumu. Nenga tubale tusasula mpola nenga nyimba tubatenga tusimalayo mpola. Ya. Obadde temusumbu omusajja. Omusajja ali kumusumbuwa era ensonga lwaki katumite official producer. Era yo producer asinga okukubwa n'ennyimba zaffe zisinga obungi. Ate era n'ekyokulala. Omuntu wakola naye project yasooka. Nokola ne project yokubiri, nokola ne project yokusatu. Ate ngo nobanga China yonde wako mlala mu studio. Kitegeeza. Either muba mukwatagana, obanga oli mulungi ku ye. Kitegeera. Ensonga waki tubadde tusigala tukola naye bwe tuti. Kino moje gozo oluvannyuma lw'okwagala EDD abasajja ko ku bisale nga kiki? Ano. Olw'omutima nti yadde sawa zinene tuyina ebyatuguddeko mu nju yaffe. Naye era nti kino kiguddewo nga tuli bumu era tujja sigala nga tuli bumu. Ate abaganda bagamba munno mukabi. EDD wenyini yao tutandikira hao Pallaso ya kunyigiro limba le watunda walukuza vanu walukuza ani
Agamba yaluguza bantu Pallaso. Kanyigira nakuja sti agamba na tundo limba mwe. Netu atula mumbera nungi ne nduguza baganda bange. Okay. Be bayita batyo limba. Olimba baluita sindale. Twakota gani anko pi? Yanko kisanda. Twacha bavayo na agamba ntu waluto. Era ya jesse yatuga tunakukua te ya limba ina kutunda. Na luto nye mumbela nino hondi ya chogula mbubi. Agamba waluto ndo fulemi sende za renti. Era kwa gira na mugamba una agamba tufulemi mbela kutu. Nino ulimba tutunda, fulemi kusenda. Sengeza chedi emikwani. Emikwani chitegeza kwa kitegeji ufu watakana wana mbubi. Mbubi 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 Tu ingira munda edidi abasajja bano akweba etuli bakuwadde tulabe akibakuletele bituna kiraba Katika tukole waka mpola mpola. Mubade mwina yu projects mekeno ya? Ya. Zimuna watu, mkatimuna watu kuzita. Chenyezo kugamba projects nyingi zetu ina mweneno. Olona ulimba la follow pia promotion, mbalu ita kilometer. Ulimba ule katisawa zinore trending. Era produce akabanga kebadenga nzigale. Chibande chitukoseza na fi. Kubanga wanu wali inga waka. Na olaba senga waba kila kumachane bagale wamu. Chitegena na chiba chidia kuruma. Nechirunje echiriwo nti kati sawa zino wagule bulwanje waka wagule kati mbadde sawa mutukube muko kuli kapera limba le makwane Pallaso tula nine kirabo cho chama atuna idi we gonna be tagged kwesunga zino mukwano go gwanchusa we are together brand new star nduko kusangane we libera kilomita kilomita ze bombero kumpi kunia bawo mesabia iye bawo mesakabia nduko kusangane we libera kilomita baby kilomita is a breakers me kedidi atoni nana dawan EDD, katuna atero kumaliriza. Mukulu Pallaso ya gamba anti wa mwogerere bigambo, noberanga yonone ili nyalina. Ya gamba anti, obado tambuli ya kugundi, kari ya kagamba kaya kukolida. EDD! Si ya kankule, nze hakula mtobo zili. Eh. Yes, sir.
Anti yagamba agenda okulaba nga brandi ye esobola okutunda studio yo. Era budola na bwochigaba. Mugana yankulaganya na yesinda kutakozesa yiye. Ate kati nova ino gamba musajja tanyambye takoze eki nga buli luyimba lwa muyimbi ke kasooka ke ye intro. Maybe akifuna bubi. Sati ne gombo tanyambye. Yasinagamba bayimbi amute banyambye no ina akifuna bwati. Kati kyo gamba Pallaso wano mu kamera. Tusigala nga tukulagana mu mbeera yonna. Nga tumaliza. Embeera yonna yonna osobodde okugula olandi odi muwaddeko sente meka. Muwaddeko ekitundu kya sente. Nampa omukisa ngira nkola nga nnoonya balance. Kati abayimbi bagenda ku recordinga sente meka. Tujja kuteesera mu mbeera yonna. Ebyokugula yakawa bijjeewo nti gula yakankolere. Business kati. Nga tusibula edi kona kuba kuyambyeko. Okuba nti baddukiridde omulanga wadde akaseera kannaggwayo. Nebaza Uncle Pallaso okusingira ddala. Baganda bange da Breakerz. N'abalala bali mu kuleeta sente. Abamukuleeta sente. Bebaza nnyo okumbeererawo mu mbeera yonna. Kale tukuyanza sebo. Naba Breakerz tubuyanza basebo. Nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze yes njagala okujjukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza n'okusomesa okola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino muka ice coffee smoothies milkshakes cocktail n'ebika ebirala bingi bagaba certificate n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar Dubai Abu Dhabi n'ensi ezitolede Europe endala so basange e Nalukolong opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu Note 5 nsambu msambu 10 anamonya 12 oba ku WhatsApp note msambu msambu 855 mukaga anamutano ye namba ya WhatsApp okumanya ebisinga SMKs tukwasaganya bya masimu byoka tudabiriza amasimu agachankala nye tuga flashinga ne tuga sako software inago wetaze wetaga screen impya tukolera screen lamination ntutunda modo zoneza screen Tekno Samsung Infinix iPhone nendala nyingi tuina ni accessories za masimu nga back covers SIM slots glasses za camera charging system zichaja battery snebirala tukola delivery ntukutusako woli gwali okumpine wala tusangibwa kwa Nifa Towers opposite ne Temsero Loom B222 ku ground floor Loom Street tukubide ku 0700 nkaga 9 mwemu 30 oba 0788